Actually, it's a single girl who could want to know. You say Tamale Mizundi, but they come and be the Kumina Sound. The quarter gun and I go to try to back a conversion name, Vakola, but the Kwano Gwangi, Mzade, get up with Omoti and Amukovit and Amit and Musei. Why are you not mean the judging and why would you meet a data? Abraham, why would you meet a Musei Abachimbo? So Bangal, you're not in the room, but the woo and guiding saving to Binji and put it the Katari Wedu, Bangati Asoka, the Lacon connecting a Kuban to Abba, they wait. Idam Badde, Chenu Medizamunio, Nebola, Nabad, Nalangi, the Anting and the Kuritaring and Yakubamu Chocola. Bangal yonna yonna mzee tamali mirundi yali amaze okunconnecting akatale kebwe ngano siraba kyenkolawo mukama katonda nyambira mulabu bulamu bwange bwachu okuva mu 2017 bulamu kyo se sentence koze na buli kimu bansonga nti nina akatale akebwe atenga omuntu yakakonnectinga ko tamali mirundi amauli egano gansanze amauli egano gansanze ndi waka ewange munyonyo era ne mvugira we motoka nenzija nenyenda kudwalira ekisubi Nenzi jawa nechiro nabadewa, nengina nechekinga kone kumami echengira. Moment jiyo tasubula mwera virako? Tamale mirundi kwe ya ngamba nti tu emikwano jona jona soko jejeko. Chechintu choka choka chenyezo kugamba. Ya chingamba nengambo balu wati ya chingambi. Nangamba soko kuringe. Edapo mba mchegendeza mizo kuchira nti umaka gonogu wete. Kupaku birthday yange pate liye alie mitiana. Nyizo kumanga Saddam. Kubera nti no munda byera bya wantu obambo nachi yasoka na ngamba atenga ye eve bangali yonna okuva mu 2017 kyenna muyigirako obali ko okompewo obali ko okochi aliko omwoyo ogwo nti senga kugamba ekintu kubanze one time ya ngamba na ngamba no guchi ayina ekintu kya ngamba na ngamba yo business gireke yali yataka awe rubaga nempaliriza nnyo nga ndaba balinguza laisi na buli kimu naye ne bamala ne banfera ne banziba So kati yenga yemba denga chemu manyi konga bwa kugamba ekintu eva alina koko echo so mu moment yeyo bwe yangamba na ngambo mwaka guno guleke toddamu kugenda wantu bonna toddamu bya kuchakala toddamu kola kintu kyonna soko kulinge wabali naye ato oluvanyuma afudde akingambi nti wali woka abantu bonga bogulu nti bamulumba yakitegeera koko nti wali woko gulupu yali egezaako okunwanyisa mu byemirimu Ina ngamba nsizi nge buli kimu. Lese mutabani we gutumanya nnyo Tamale Junior. Era ina ye muogezi nga iye. Mubaka kibebo inzo muwa nga koje. Tamale Junior ayino kufuba okulaba. Kubanga tata we kyabadde ayina kibadde ekintu kimu. Nti bw'oba obadde mukwano gwe obadde mukwano gwe ddala. Kye kintu kyokka kyokka ekyawukwa mu basi. Tubonna nze wano nakakiraba mu bantu babiri. Mugenzi yiga Pastor Yiga ne Tamale Mirundi. Tamale Mirundi bw'oba obadde mukwano gwe ng'obeera mukwano gwe. Si mwangu wa ku maintaininga avaako oluusi waya mangu biki naye nga bw'obeera mukwano gwe. Kubanga nkyogedde olwaleero no bwe mbadde ku TVM. Tamale Mirundi baamukubirako okessimu driver wange. Ne ngamba ku ssaawa 9 n'amugamba nti mwami Kimbo watumunoonya naye batugambye afunye accident emitiyana. Tamale Mirundi ku ssaawa 9 ogw'ekiro yavuga najja nanoonya jeza mitiyana wonna. Tayina wantu we tubadde nga ne weba function nti noyinayo mu function ya mwana oba kinaatajja. Kati eigwo omukwano mulala. Tegusangika kuba abantu obusente bisinga obungi babeera mu mikwano gw'oba olina w'oba okola otya na buli kimu kyonna. So ndi mu kujja wano olwaleero. Nzise kulaba nteekateeka yo naba mpene budget then ndabe we ntandikira kitalo nnyo Thank you.
bukuru.